Abazanyi ba timu ya Sipula kwa iteko mikoza batu sona kore gulo mu Liverpool. Lero na kuwa lutanisa na kulinya base tamuza abazanyi ba Liverpool. Eva nonye ku hoteli ya Hilton jeba suzengene batu tebutelevu kuchisai cha Liverpool cha Anfield. Ngabalambu zidua mbusenga abazanyi ba Liverpool mwebambalira. Banolvanyi mabalambu zidua eteleke olie bintu bya Liverpool evi afayo obajite museum. Ngeno yesinzo kuchamula abazanyi ranga bali bidua konga beku bise ifana nyi kuchikopa cha Champions League. Liverpool cha wangu la mwaka kwa nkwibili mwetano. Yeah, it squeezes in. Yeah, okay. So your first one, you're coming closer. Oluvudde wano nga bali ne bannaabwe okuva mu Indonesia ne Brunei bayingidde ekisaawe kya Anfield munda. Newankubadde tebakkiriziddwa kutuuka ku muddo naye nga basigadde bamativu. Them in 1992. They are known as corporate hospitality. We know what this means. Yeah. Bano nakonecha bakulaba n'omupiira gwa Premier League nga Liverpool etuuka ne Watford ku Anfield nga kino bakituukako oluvannyuma lw'okuwangula empaka za Lord Anfield ezaali e Nambole mwe bakubira bukedde ku final omwezi oguwedde.